Takise kuzaka benjiri namba UAP 3 alange bade vangu kongero ngeda naja uwele toku idemu chifochudu nga wako sedwa bado sedwa morali la genja ulo kufuno buja njabi okusinzira katambi ya kukwatidwa kusimu abado wade mboto keno mbasa matu sini bisake vya manjiga namo bate mbate minibazi ngabola jana amuko wadidwa nga kakwa bate gizangu mkwe mboto keno mwabada afu gendi manga likusimu watu nika ngatipa yomsenyo ebadde venjiru ngede mkwenjiru wetyo nemule mila najitumese chifombo katindozo nubakubi gundi wano indicator obavu za buzi zono katindozo mkuchu kavu hati adeku mabali kwa hivyo mtoka kwa kumuwa bako ndo zani kwa kufanga chami de wali wali nila pichiri atupaka mbabade ejide kumisinde ejama anyenyo nele mele la driver wayo neto mele chiguma ndi babadde basatu abafini ndi nomukazi owolu buto abadu kizi batu kizangi mtu kini wadi mwabantu batano ngoruwa mchala wini na choto wango na mtu zibenda jam nga ya fili dewa ebade vanko konjiru ngeda jinja ebade mu abantu abatebezibwa kuba wakati wa omusanvu na abatano kenu mubade mu abantu batano abakyala babiri na abasajja bade mu basatu naye abasinga bonna era bafudde ndoza muntu omu yakyawonyewo omusajja abadde mu maaso yekka naye dweiva ye afiridde nga bamutwala ku pikipiki omukazi ye afiriddewo wano mu mmotoka ne bamugyamu omukyalo omu bamututte naye ku pikipiki nenge emmotoka emaze okumutema wano omutwe omu omulala naye bamu abadukizi bategeeza ngaomugo ba takisi bwafudde ngaatusse omudwalire buyikwe zisuse mu mwezi gumu akisidenti zakagwawo nga 15 mu mwezi gumu twakaziika abantu aba akisidenti abawera abiri tetumanyi kiki kituuse ku luguudo lwaffe luno olwa jinja tunkokonjeru abantu mu kitundu kino akabenje bakatadde kubagoba ebidduka busisi okuvuga endiima abalala basaba ekitongole kya binula okwogera ku muntu gw'obuguluma mu nguudo oluguudo temuli hampusi abayinula mutuyambe mukoma mututeremuko hampusi bwenje buno oba twandigambye oba abantu afiki ne babeerangako ku makubo kuno kubanga abantu bavuga nnyo okuva we batukolera kolasi abalavumidde abatakisi balumiza okugenda ku masimo abavuga abantu tosobola kulengera bidduka bibeera ku kubo nga tuta ku kidumu ekyawali amalayimirira obira omwogezi wa poliisi mu bitundu byasazibwa Helene Butoto ku lukomo lw'essimu akasizza akabenje kano wabula n'ategeeza emmotoka nga wabaddemu abantu bana bokka nga biri bafudde abantu basatu bakoseddwa mu kabenje kano wabula mu basatu kuliko ababiri abafiiriddewo kuliko omu yafiiriddewo n'omulala ye driver w'emmotoka eno Katabira Timothy emmotoka eno gidde okasenye ne twalibwa ku poliisi ngogwe yeekuumibwamu Emmanuel Baluksa, yakusakidde Green Rock Radio TV.